bo nabo nazari buje yo bwanike oshegera oyomanya from day one kai twinde obade to manage no Ssemwanga yali committed omwana omchalo yakola bulichimo abana abasomeseza abaweredde toyina mwana gazali yenago ogenda kunyoma ntiono mwana tamulabiridde ono mwana tamuweredde tayina chafu okitegeera kati fetimu Shakib twinjiga mtu chamu mtalo timu iyo kuina kuna kusaidia mchalo pelaba gambe bwana munena abade abagambe mikwano bire bintu sibya mwena Senga mukela kumacho mzari na agamba abana ba Ssemwanga tebalina ako chabwe awo bamulamu bave balwanire ebintu by'abaana Zari alina omukisa okuwaako Shakib sheyazi namugamba musajja ompomedde nnyo kankuweko 50% nange nsigaze 50% You people, you learn to be there for people. Women at your meeting when you're zero where in people's lives. No way you can mwagala ebintu ebitabakwata. Naye on a serious note, I think that we would of government katemba over chi. Bamulamu. Bamulamu. Never nazala. Bambi mkode bimuina okola. Waba bawa fe bawange oba mutabani wa moba muganda wa mwe. Taina chiyaba wa mugula mubwe. Chitegeza temuli iko kumali. Apoli ya nakaiza. Wanji. Ogambo utia. Jendi. Oli kubie mfoka sindi. Mpulida. Njimani mbela kawa nga mfula inga kutikitoko. Babuze ko. Mbabuze ko mwena awali kuchano ya fene nuu njiba nange. Atana tu follow inga. Follow inga like inga share inga. Mwema njibi alakwati. Pebuza buzana. Walo mtuwalia scrollinga. Na ala babulu nji content wa fene. Ata like inga na ata comment inga. Novela ne 200 views ingo ina FDX satu zoku. Ah, nagai wa presenter wa uke jikia bali ito mku. Mm. Katinina Apolia na Kaiza. Mungu watu. Bukende 2. Ne bukende 1 njangu tu. Bukende 1. Eh. Ndawe mbe muri yachi. Tubala tuli ebyo kuli ebyenja uloka twali tuzemo basamzi batwe kubo kuli obo businaka sinaka naye munange embeera. Baga metunde ba maloku suma budget ba mazo disoma. Kubye luseke. Asinaba omukuru Saimo yasinga okubo luseke. Basamzi wawa obanze tebanda basinga. Anja kutwale wa mwami ndabirani. Zari. Nagalabi. Nga mukambwe. Ah, ba mulamu simanga twala tugende nganda za musajja tebina kuyingiza muzini ensonga. Ekisokera ddala Zari aina abaana mwani. Koza Ivan guni Ivan yafadde. Ivan yafa 20 what? Emyaka gise wondoza myaka nga 10 ku musanvu nga afudde. Oshegera. Naye aba abantu aba abafamilye bo bayina emitima emibi. Gitia. Se oyo simanga bwe yali ku kitanda bameka abaliyo. Bameka era mukazi wa Zari yakola ki ye yamuliko ngabadi eno kambala bakukuta babba bintu oshegera ate Zari ono yazala abaana mwani na Ivan kati bo bakolera ki Ivan kyesoko okubuuza kati ba Luganda ne kitegeeza ki bo kwati tebakola ebyabo kwati tebakola ebyabwe ne bafa ku bisibooli bye yakolerera oli kati olaba Ivan yakolera mukyala we na baana be bokka Famile tekirizibwa kusembera na kusembera buli omu titata mukole ebyammwe mufe ku by'omwana byabakoze ki byabakoze omukazi ono alinganga gundo no ono guni Mary nambo ayo oshitegera oyo kutumidde ko Gerardi wafe ne nkubiriza abakyala abali ejo intu wamma gwe naye bera mulabufu omusajja wagula plot genda okyuse ekyapa oweetekeko kibe lida ko emika Gundi Zari jayina mu company ya Ssemwanga nebya. Yajigula owe yajifunanga. Ah, yachifunanga mchala, omchala azadde abana abana abalenzi. Baba. Hey! Kati kangubuze ababenganda chenna kubuziza bakolera chi Ivan. Okubera nti they want to claim something of Ivan. Yebo, kwachi balemereddwa okwetuusa kuba bafuse mtu yambe government mtu yambe. Okweteeka mu bintu bye batalina kweteeka mu. Aba family family temutijja tijja mtu tijjira tijjirako olaba omunamwandu wabeera. Eka nkunyonyo. Olaba olumu Babafo webafa, keba namwandu faba bona bona n'abaana. Okay. No bona bona n'abaana, balidde ki basomye ki bakoze ki bakoze ki, ngaba family tebakola ki?
tebafayo balinda graduation babayite omwana bamutikide bafuna obutebe muki mumasaawo batata abamu abalinga ngatibalabira abaana babayite babawe gauni nene basaba kyalabina kuzina mulembe guno inti twasibwa omutima okay wobero sasa okubera single mother kuza abaana bo ebirungi byonna ebatuseko toyita family. Family is just a little bit of a family. Why is that in the roof? What family? How did they keep on? They banjo. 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 They Oli muganda wa ba wange nabyo omufani webale kola nga wosobola okolelele bibi obe tugena kujata kubya muganda atotan baina muganda baina egalo baina bichimu bakole oli bino gobarani sayafa ndenda ko yinda nakusanga ngazari ya kola 60% chitufu senteze kusinga kuza atono omwana mchano mmwaga denyo oyezo kusanga yakola nnyo 60% okumintu byani bya Ssemwanga naye bo tebamanyi omanyi temumanyi bye tuyitamu ne baki ne babaffe bamulanza okuŋŋamba munnange wano walemeddwa nga ninawo ekyange nenkuwa so mulamu abeyita bamulamu abalungi mukole banamwe musoobalabisa mumawulire kyadde kyeta kyabadde kyetaagisa nobba ku bayandi bakubye bakube obuzina bwonna bwonna Zari bugyeyo obwanike okitegeera oyo omwana from day one Ssemwanga yali committed omwana omukyala yakola buli kimu abaana abasomesezza abaweeredde tolina mwana gwa Zari yenna gw'ogenda kunyooma nti ono omwana tamulabiridde ono omwana tamuweeredde talina kyafu okitegeera kati ffe ttiimu Shakib tweyiga mutu kyamu ntalo abagambe mikwano bino ebintu si byamwena byamukazi na mwana mwekolere senga mugenda ku makyo Zari n'agamba abaana ba Ssemwanga tebalinaako kyabwe awo bamulamu baveebalwanira ebintu Zari alina omukisa okuwaako Shakib sheyazi n'amugamba musajja ompoomedde nnyo kankuweeko 50% nange nsigaze 50% You people, you learn to be there for people. What mean that you're only when you're zero where in people's lives? No way you come. Mwagala ebintu ebitabakwata. Na imu na serious note nga tuvudde mbetu inzo gamati katemba oba chi bamulamu bamulamu ne bannazaala bambi mukole bye mulina okukola waba bawaffe bba wange oba mutabani wammwe oba muganda wammwe talina kye yabawa mu bulamu bwe kitegeeza temuliiko ku mmaali yebaze ndabirira omwana abaana be yampa bakaabye tubakubidde ku simu nti mulamu tetulina fizi oba bo bakuba muli mutya omanyi ngenda kuzzayo ko katini munasonyiwe w'okuyingizaako kano ono omukyalo ono omwami eyaffe yali akola kubuka eddowo olupapula ow'omumawulire waliwo no weyafa wabati nga bamukaddeyo weebati enyumba omutabani waffe yakimanyi ki kyebaakola kati omuntu nga mulamu alina kukola ki waliwo eddame bakitwale ne waba Zari yabba ebintu bibye byabaana amwe balamu abaana bali babakubiddeko ne babagamba munnange enjala etuluma bagamba nabo babalabirireko nga famire y'ogundi ya Ssemwanga tebalina mikono nabwongo nabo bagende South Africa bakole ebyeddogo bafune ssente anti bagamba mbugundi yali akola essabo bagamba Ivan yakola essabo nabo bagenda bakola essabo South Africa waliwo ekintu kino nenjagala nsabirize nga muganda wange okyaliwo nembeera andibagiyo buli wadda wadda mu kifo ky'okumba okupaka amagezi nkoze nkya ne simanya nti enkeera ogenda kuvaawo
I'm going to go to the house. Wafuna ekintu ekikunyigiriza nga mama buluna beti nga mwamugamba sizimusita abwe mukama eh aha yogera bibyo buluna beti siri muyogera sisita Due date ya Shiba wagenda okuzaala ye first November kati October obibalo otya
Ope otuno mtu naye no pimoro buto. Kati ni mmeka mwanamke. Tuli mwenzi te. Tuli mukaga wo. Tuli nzene kasuku. Jamani. Tu twana ndo mtu otuno. Kwa ragena mtu. Wamanga wali all inze chenye no bagamba. Fine tuinzo kuba na fe story ya bamulamu te tujimanyi ko bulunji. Na yenye wetu bate tujimanya wetu batu jimanya bamulamu mukole muve ku bintu byabagenzi muve ku bintu byabanwanyina mwe kuba na abachara bano temumanyi bye bateka ko Zari mutufu nyo ari wadembe yogamba kanda bilira mwana woli mulamu kuba mwana oyo tasoma ate nange kijja kuba kikola ki nga yeya byenga mushya zo bana badaya mundi ati bazali bananga babiri mwagala chacha ke mubana nyenye chenaku zina mubada ya mudi yagala nyo kusinga kubabwe ha tata diamani achali mulapo nabo bafuna musajjo nabo bafuna abasajja abagaga abana abagaga yagali yeli kubaka twanga tata diamani mugaga mama na ye mugaga kati bakole echi bananga ero raba nyemi diamani yakulira abana basemwange ebintu na bicheka kushoshomira nitu mwebaze okubera step daddy omulungi kati yeah. Bina kuleta kakapincho kayo kamanyiro manyiro bajja batumanyira bamulamu Zari yongera okwani ko obugundi obo buzino obo mukwano fe timu byononese tubiyagala nyo musoga atabuse bamunyiziza to the extent ola bazari mukazi oyo mukakamu ye amayo na ye watuka ekisera nga bamunyigiriza nnyo Zari avayo nakulaki nayugera ate wamulabye n'obusungu bwe yakozesezza buli bwabadde nga ekintu ki awulira kimutuuse wana akikooye akikooye dedda Shakibu wafe Shakibu nze kugambi wa mazari oli wa dembo tugamba ebi ntube nambi kutenembi wani Shakibu nga kuwome de ateba mlamo wabajia kwe tuga nako bakole bakole ebi yao komao kwa kati nabe migo jisus waine chachua kalo kumbu kwa za ufumbiru wa dinga nize mujira mujirinda hechi endaga